okusinzira ku Ugandan lifestyle mujewe likoje mkwasaganya amalamusiza ako kulambugamba chika Rose Construction 07788979 kasubiye muri bulungi jagara tutandikire ku mwana mulenzi Ronnie Stamina bojogera ku Ronnie Stamina mbategeza ovubuka eyayimba eyazina akayimba afamanyikidwa nga Stamina edikenzo kuyayimba akalita President Museveni kakola campaign. In fact, yali hit song ya Kenzo, Breakthrough, ye yamuleta mu media ezo kumtegera. Ah, then naro katufukira omuzibu. Mwana mlenzo no Stamina, Ronnie Stamina muyajiro munyarwanda oyo. Alia, munyarwanda nyarwanda, no groviri bwe. Nazi na akazina akacha mulenyensi, era ne kamutunda. Ronnie Stamina yafuna nye erinya, nga yitambula ne Kenzo bwe bagenda. When time went on, Ronnie Stamina yaloza nti obulamu bujja kusobola ajja kusobola okuholdinga ng'omuntu n'agezaako n'okwagala okuyimba era bira n'ava ku nnono yamuleeta nti yajja nga dansa oba okitegeera sometimes ekitenda kino oluusi butamanya omukyazi abobu wayini yayimba n'agamba nti totunula musobani ya boosi wo kati ndowooza bwe yayimbanga buli bakubanga oluyimba oluyimba lugenze viral nga bamwogerako Ronnie Stamina Ronnie Stamina n'amanya nti mutuufu Kenzo alabika ekintu kino akinogamu n'asalawo osanga naye agezeko okuyimba lwaba binasoboka era okuyimba n'akutandika n'akutetenkanya wabula gye yazikirira teri yamanyayo olwo yeefaananyirizaako mwana mulenzi helikopita ebamuyita helikopita tipu swizi bwe naye okuyimba yakugezaako yajja nazi n'agayimba bolingo wano n'afuuka omuzibu okuyimba n'akugezaako njazi possible naye nako kumulemeredde kuliawo kuli naganaga mwana mulenzi ono avuddeyo asaba Kenzo amwetonde asaba Kenzo amusonyiwe yeetondera Kenzo avuddeyo agamba nti mu butuufu mikwano gye gyefula mikwano gye gye gyamuwabya ne gimulimbalimba ne gimubuzaabuza nti ajja kubaako w'atuusa obulamu tebambuulira kituufu yagamba bambuulira kikyamu pia influencer group influence ya muwaga ne muwabya ngalo ni Stamina agamba lyagenze tebadde yo mirembe yati ayongedde kugwa bugwi ayongedde kwavu wala kwe kube ya U-turn akadda nyuma adde mwasa bomukulu Edirisa Msuza Kenzo amukiriza ate badde mbakulagane okitegera kubanga ye ngalo ni Stamina yagwa kyokka de big talent yongera genda maso n'okuwangula emidaali osanga singa yesigalawo emidaali gyonna gye balina kati yandi badaji nako omukono oba okitegeera nga Ronnie Stamina naye kati wuyo yagwa asaba big talent eddemu emuaccommodating akomewo buto most of cases simanyi lwaki mu Uganda nolwo kitu ekiganye abayimbi abatonotono bano abazijjidde ku bayimbi abanene bangi balemeddwa okugenda okustandinga with their console effort bangi balemereddwa okuyimirirawo nga bo bwe bagenda gye babagenze eyo ebintu bibatabukako so sometimes olina okusigala ng'oli underdog n'obeera under guidance y'omuntu oyakuleeta n'osobola okubanga obeerawo n'otagwa nnyo oba okitegeera n'otagwa nnyo sebasiba wuyo waali big target waali tahitinga nnyo tagwa ali awo bwe bagenda okuyimba akedi Kenzo ayimba muise million 8 Iza sewa manyawalu wakakate kawo kamu. Ya soka wana ete tayi ningamatu na imba. Kenzo na jana angalichi. Wali afika mtu kazabei. Na msanga afika maki kisea. Ida sumani alufadi na mchi. Life is moving on. Uya idako kwa chia mani katua. LOC 5 wafika nyako kwa gema chiki. So, kamili ndeko tunababa mkulu edi Kenzo anava. Unawasonyo wa mtabani wono. Ronnie Stamina. Uya leta.